8 manya Dennis Pro waneno nakubeggulo kitalo dala twavudde actually nakatuuka bwenti nga mukuziika mami waffe mukyala Kayondo mama wa Suna Ben waliwo ensonga buli gyegenda maaso Jesse wankukadde kwogerako nnyo nga sifa nga kale nga twogerawo kati notono naye ng'ate studios nze ng'omuntu kasijogera nnyo kugenda wala yensonga ya Suna Ben ne Nambwayo nani nvuddeyo ko nembaako byenjogerako naye nga bya bulijjo naye ku mulundi guno kirabika mutuufu kisusse kubanga ekikulu ekirimu nti mwami Suna Ben yali yasibika ng'omuntu nga situmanyi kunyolwa kwe kwenkanawa naye ebbanga ligenze liyita Suna Ben alina byatulaze ebyenjawulo kubanga twali twatuuka mu ndowooza egamba nti Nambwayo ali mu kuteekawo mbeera just kwesiba ku musajja ne Nambwayo oli mubbi Nambwayo mubbi Suna yakozesa ebigambo ndowooza ebituufu ku mwalo nti olukanyala eggulu yakayise kayiringu naye obulumi Suna Ben bw'alina ennaku enyiike okusoomoozebwa obulumi Nambwayo ne Kamoga Property Consultants bye mutadde ku mwami Suna Ben muli bantu babi nnyo ekisembayo nze nali mbadde nfunyeko kyasi nembeera ne Suna Ben mu bidongo ekiro musajja wattu mu mpewo ey'ekitalo n'agenda n'akuba ebidongo n'ajja n'akuŋŋaanya obusente bwe bwenkaniddeawo Nambwayo noyo akanambwayo kemulaba keyita kalokole era mbu kasaba wa brother Loni gye kasabira Nambwayo yeyita mulokole naye omulokole kika kimu butuufu nga bwe eimu yakubba musajja omusajja ayiribye obusente bwe from 0 up to there where he is right now n'osalawo omubbe obusente bwe Suna Ben olunaku olwaleero olweggulo lwetuziise kozi kati twayingira edda mu lunaku olulala twabaddewo nze nabaddewo ng'omuntu mu buntu nabaddewo yakubidde mama w'omulanga mama ng'afudde n'agamba mama tuukayo ngambe Katonda nti anyway ne ka video ngenda kabawako wano tuukayo Katonda omugambe nti mutabani walina abamukijjanya ku nsi Suna yayogedde ebigambo amaziga ne gampitamu ng'omuntu amaziga ne gampitamu ng'olabye ddala ebintu abijja ku mutima Nambwayo oyagala kubba nnyumba ya musajja naye lwaki temulokoka okulooka mulowooza kwa mukyaki kokka Nambwayo ne Kamoga muhaaji yakola ne hijja oyo omusajja gye buvuddeko naye yo hijja Mungu ayinza ogikkiriza bwe obeera olaba kuddawo okuvumaganya ddiini z'abantu olwa personal interests ezammwe ng'abantu mulimba nnyo lwaki mulumya omusajja lwaki omusajja Suna kale bantu mwe muli babi nnyo ekisembayo kubanga kaakati njawo kubategeeza Nambwayo kyokka kalebukaira naye kabbi obwo bubbi tewali kirala kyonna kyebiyinza kwogera kiyinza kutegeeza ebyo ebikolebwa Nambwayo kale ate oba badde ewaka wano ewange ne mpulira nga siyinza kwebaka yadde eddakiika nga simaze kwogera ku nsonga eno kuba ennumye nnyo byonna ebyolumba ebibadde bikyali awo mami afudde bikoze bitya naye ate ensonga eyo ate ebadde endalamu nnyo tunuulidde mukama wange Suna Ben ng'ensonga agyogera ng'ogiwulira eva ku ggumba Nambwayo mulumiza omusajja naye nga kyenyo akalukanyalawo kagamba mu Kairubuto mu Gwomusanvu kagamba Kairubuto tewali kalaga simanyi oba lwavaamu oba lwakula ludda munda situmanyi naye okuva mu Gwomusanvu kyoza wayisewo emyezi emeka emyezi 7 mirambirira singa olubuto lwe telwavaayo lwaki oli kabbi kawala gwe lwaki oli kabbi bannange kalina etali ya miliyoni 10 etali ya miliyoni 3 omusajja agikoleredde anyway na buli muntu yenayina akolagana ne Nambwayo mu bintu bino byonna oba oli wa mawulire oba oli munne amuwa amagezi nawe oli mubbi ate ekikolimba ekyo tekigenda kubavaako nze mbabulire Nambwayo olowooza abaana b'okwagalibwa famire ya Suna Ben nga ne kulumbe kaze kakalukanyala ako kaze kulumbe kaze nga kebikkiridde kawuse kwewandiisa bubaka embwa eyo kawuse kwewandiisa obiwandiikira ni atakwagala Suna Ben wali omuntu okukasasa okukubira essimu n'agamba nti oli otya gyali lwa bubbi lwa kintu kimu bubbi Nambwayo ne Kamoga mbasaba mwekube mutima omusajja mumuddize ebibye muve ku musajja anyway kyategeerekeseeko okuva mu nkuubo nti Nambwayo mu kujja mu kuziika yabadde alina olukwe akakazi ako kadde kalina olukwe kajje
kateekewo embeera kubajjukira mu kusulawo mulumbe aliwo pasita yaliwo najja n'akubawo nyaawo akakazi akali mu kubba Ssuuna abantu ne bakuba enduulu ne bawulira nga pasita alinawo baka bw'atuusa kati olukazi olwo ne lujja olwaleero mbu lubadde okusinziira ku sources mbu lulabika lubadde lwagala kuteekawo olutalo bakakube bwe bakakuba kagende kagatteko ku fayiro nti Ssuuna Ben yalagidde bakakube naye Ssuuna naye mugezi akutte bukwasi bantu ne bakakwata ne bakajjawo ne bakayisaamu ne bakayiringula ne bakafulumya anti kayiringu bakayiringudde buyiringuzi ne bakafulumya olumbe lwaffe ne bakagoba we batuukidde okugoba ku mulambo ogwoyo gwe wandibadde oyita Nazaalawo oluntugwe kati olwo abaana bo omanye ebisiraani bye byolekedde omanye ndakuye ye gwe ng'omuntu ogenda kuzzaako ki gwe muli olowooza nga omaze okubba omusajja ogenda kufuna obulenzi bye wandyetaaza ebyo okyali kawala kati okyasobola okufuna ekiddako okyasobola okufuna omusajja naye weesibye ku musajja w'abandi omusajja si wuwo omusajja aba takwagala togenda kumukaka bannange kati nebyo nanga bikyali awo omukyala omulala gwe mwalabako mu mawulire awo omukyala wa Ssuuna bamulumbye mu kiro kye twasuze ku lumbe ne bamukuba bubi nnyo bamutayiza ebbali ne bamukuba ate nga bamukubisa mayinja nga baagala kumutta era yataasiddwa butaasibwa wabula abatemu ne badduka era enkwe zino zonna ziteeberezebwa okubeera nga zaabadde mpange anyway naye nga Nambwayo ne Haji Kamoga mbakubira omulanga bambi mwenenye omusajja mukwate ebintu bimwe bimuddize bamulina obusente bwe muwira bwe mwagala nga si kuba muyinza okuba nga nemwagala sente zigula nnyumba eyo bamulina omusajja bwe muwira bwe mwagala mbu mwabuteekamu oba amanyi mugabalire omusajja mugamba bawo sente ezo kuba ezo sente ntono naye nga olunaku olw'enkya fenna tugende ku makutane Nansana tugende omusajja tumwozeeko ennaku tugende Ssuuna Ben tumwozeeko ennaku ey'amaama tumubeererewo bannange omu ku omu tumubeererewo ku makutane olunaku lw'enkya oba ka vidiyo yinza okozesa okalabi lwaleero oba okalabi yambalirawo tugende yambala tugende tweyagale tukyakale tuselebratinga obulamu bwa maama waffe mukyala Kayondo ebingi byakoledde Ssuuna ebingi byatukoledde bonna abasinga obwenyi bebimanyi abaleetava ku kamwa ka Ssuuna tugende enkya keera bugezi ku makya ssaawa 3 jangu ffe disiki egenda kutandikirawo okuwuluguma egenda tutandikirawo ssaawa ezi 3 egenda kuba etandise tugikube paka nkya ssaawa 4 ez'okumakya zessaawa zaffe 2 mu nnyanga eyimba mujje bannange Ssuuna Ben tumuwonaazeeko ennaku tumubudeebudde ate ge mabuga gagenda okusinga ge mabuga gagenda okusinga mujje ffe disiko zonna bazisibyeyo ddenjegere waggulu mu bbanga stage sound n'amatala byonna kiriya wala mujje tukube disiko afa yafa tukwate mu kisibo fantastic neyanziza neyanzege